Alright, eno lwale onkomye wa kalagane we kata gwabulika. Onkomye one sawa ya fe enagane mchitundu cha fe echo kutano. Echo Obulamu wa salongo sema kula Herman Basudde. Ama nyawa mpita yeko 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 ya the number one music analyst. Muga mba mutia bantu wangi kansubidenti. Mbele batu wala maridade sana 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 yenze yekolera mugamba mutya bantu bangi nyongero kuyoza yoza bannaffe abaisilamu abatu semu mwezi omutukuvu guno ogwa Ramadan omwezi ogw'okusasira omwezi ogujjudde ebirungi ebyerere mmwe bala okusiiba nsaba Allah akkirize dduwa zammwe na mmwe bala okusabira eggwanga ku mbeera eriwo anaffe abatakola mbasabira embeera eterere buli kimu kiddemu kitambule maridade sana mugamba mutya wiki wedde twali mu kitundu kyaffe ekyokuna eky'Obulamu bwa Herman Basudde kye twatuma olutalo lwa Herman Basudde ne Living Stone kasozi n'olwaleero nkomyewo bintu bingi bye twalaba mu kitundu ekyokuna olutalo lwabwe ebyale German okwevumira mu nnyimba weewaawo nga bafa bonna badinganye yenze yekolera mugamba mutya bantu bange ndowooza tweyongereyo n'ekitundu kyaffe ekyokutaano wabula nga tetunneeyongerayo nsoka okwebaza okungoberera ebbanga lyonna mikwano gyange abali e Dubai, abali mu United States of America, abali Oman, abali Saudi Arabia, abali buli wamu, abali e Qatar, mweyongera okungoberera nange mbasuubiza ekintu kimu sigenda kubajuza osobola oteekawo mu comment section eryafaayo by'omuyimbi wo gw'oyagala ngenda bikutuusaako oluvannyuma olwabino yenze yeko yeko eyekolya teweerabira okusubscribinga teweerabira okommentinga teweerabira okusharinga in all your social media platforms okole WhatsApp, Twitter ne Instagram yenze yeko yekolera tugende mu maaso mu kitundu kyaffe kino ekyokutaano tukitumye okufa kwa Herman Basudde omuyimbi Herman Basudde ng'ennaku z'omwezi munaana omwezi ogw'omukaaga omwaka 1997 yafuna omulimu e Rwanda ogw'okuyimba bwe njogera ku mulimu mba ntegeeza kuyimba yafuna ekivvulu mu nsi ya Rwanda mu kibuga kigali ekisaawe bakiyita Nyamirambo Herman Basudde yafuna abantu bangi nnyo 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 mwalimu abantu ab'ebitiibwa abantu ba bulijjo era ng'abamu ku bantu b'ebitiibwa abaliyo waliyo pulezidenti wa Rwanda omukulu ayitibwa Paul Kagame Major General Paul Kagame Paul Kagame yatunuulira omusajja nga tamumala teweerabira nti Paul Kagame Oluganda alutegeera bulungi engeri gye yaliko mu magye ga wano Paul Kagame yatunuulira Herman Basudde enkuba ye yajjita wamma eyasigala amunyeenyeza mmotwe Herman Basudde yafuna ssente nnyingi mu kivvulu ekyo ng'ovudde ne ku ze baali bamusasudde okuyimbirayo wabula ze baamufuwa obufuuwi ezo tabala abamu ku bafuuwa omwami Paul Kagame kwaliko omukulembeze wa Rwanda abamu ku bafuuwa Herman Basudde kwaliko omukulembeze wa Rwanda omukulu ayitibwa Paul Kagame eyamuwa ebbaasa eyakati nga nzito bitya Herman Basudde oluvannyuma lw'ekivvulu okuggwa ng'ennaku z'omwezi mwenda yakomawo okwabwobwe era ewakaawe eggaba ewa mukyala Aisha Nakito yatuuka kiro neebaka n'akeera ku makya n'atambula mpolampola okugenda ew'omukyala muto era abeera eggaba omukyala ayitibwa Jenny Basirika Jenny Basirika agamba nti Herman Basudde yamusanga ali mu kitabo kye akwata luyimba lwe yayamuwandiikidde wabula olwatuuka kyeyava amugamba nti nno mba kusanga nga toli mu kitabo obadde ogenda kummendegera munnange nze naatera okugenda wabula saagala mbaleke bubi kino Jenny teyasobola kukitegeera kumba omukulu yalinga amusiibula abasiraamu bagamba nti omuntu nga tannafa amala ennakwana nga yafa edda Jenny Basirika agamba Herman Basudde yalinga aliko ekitali kituufu kuba yamulabanga si wa bulijjo ku olwo kyava amubuuza nti munnange kiki ng'olinga nga atali mutebenkevu kyava amugamba nedda natumye bano baserunjoji emmotoka yange teweerabira nti yali atumiza Land Cruiser ye oba tugiyite olumbe
Natumye bana abaana baserunjoji emmotoka yange naye nsobeddwa. Tebatuuka oba baafunye buzimu mu kkubo nange simanyi. Jeni basirika agamba nti Herman Basudde yamutegeeza nti nno enne wakeyo tuyinayo omukolo. Naye nkusaba leero jangu kukola mirimu, jangu kulya, tujja kukola mirimu kubanga buli mukolo ogubeere waka munnange gwe n'okola emirimu. Leero nkuyise kulya. Teweerabira nti Herman Basudde ne muto we Timothy Serunjoji baali baafunamu obutakkaanya ng'abantu ng'abooluganda ate abakolera ewamu, wabula ng'omukolo ogwo gwe yagamba Jeni Basirika gwe gwali ogw'okuddingana okwabwe. Jeni ayongerako nti omukulu yamugamba nti mbadde nsaba onsiikire ekunva zange ziri ze nsinga okwagala, entegeeza ennyama y'embizzi. Omanyi omukulu yali ategeera ayagala nnyo pooko ng'era yagitegeera nnyo. Bwe baamala okulya ekijjulo kyabwe baatambula mpola mpola bagende kapate ewaka ewa Nakito, wabula baba baakatuuka nga baakayingira mu nnyumba ne bali abagenze okunona emmotoka ne bakomawo awaka. Omukulu Herman Basudde kyeyava ayita bakyala be n'abagamba abaayabaye mujje mulabe omugole waffe owono atuuse. Essanyu lyali lingi, abeepakira mu mmotoka ne beepakira omukulu Herman Basudde kyava atandika okukola road test gite okugezesa navugavuga mwawo mpola mpola yenze yekolera. Abaagala okumanya ebyafaayo ku bayimbi bammwe abawulira nga tosobola teeka wano mu comment section, osobola okumpeereza message ku WhatsApp namba yange waridm 7482828 waridm 7482828 n'okukuba. It's okay, kisobokera ddala ddala ddala, tweyongereyo. Nga bamaze okukola road test batandika okulya, okunywa, okwegabula n'okusanyuka ng'abooluganda wamma eri Land Cruiser yali itebangako wano mu Uganda mu bayimbi baawo, sitegeeza mbagagga baawo, era Herman Basudde ye muyimbi eyasooka okugivuga. Okuzaako emabega katono katono, omukulu taata wa Herman Basudde omugave Eliya Katende yali yalwala obulwadde bwa kkookolo, ng'era Herman Basudde eyamuggyayo mu kyalo n'amuleeta ewaka eggaba amujjanjabirekawo mpola mpola. Obulwadde bwagaana taata kyava amusaba amuzzeeyo ewuwe, nga bw'omanyi abasajja abakulu yamugamba nti mwana wange onzijanjabye era sijja kunyiiga, naye nkusaba nzizaayo wange mu kyalo e Buvondo nfiireeyo, si kya buvunaanyizibwa omusajja omukulu nga nze okufiira mu baana. Kaakati ku olwo lunaku ekiro, omukulu Herman Basudde yasalawo ne banne bagende mu kyalo e Buvondo batwalire taata eddagala bamulage ne ku mmotoka, wamma basanyukire wamu ng'aba ekika. Era ekiro zaali ziwera 5 ne beepanga bonna bonna mu mmotoka, okwaliko Emmy Nabukalu muwala wa Basudde yaliwo emyaka 2, okwaliko Mbalire Katete yali best man wa Herman Basudde, okwaliko Busulwa Sylvester eyali omuyimbi mu kibiina kya Kabulada era nga yali omukubi wa Sojita, akwaliko ne Fiona Nakaiza mukyala wa Mbalire Katete n'omukulu Timothy Serunjoji muto wa Herman Basudde. Nakita agamba nti Herman Basudde yamugamba nti tetugenze ffenna, nkoye mukwano nze mpulira nkoye, naye genda ne banno n'omwana imi wuyo mugende naye alabe ku jjajjaawe. Herman Basudde munyike ekitalo kyabanga i ondese ngende bw'omu, kumba amugamba ondese ngende bw'omu nfe, ayongerako n'amugamba nti okay kale mpa sigala wange oyo, omanyi omukulu yali awomerwa nnyo akasigala. Nakita agamba nti yagamba omwami we nti tatanache mbadde nkusaba oleke
mula museru njoji avuge kubanga gori muko unyo Basudde ya muda muna mugamba ncha emoto kaya angempia sinda jivuga muku jinyo miru anyo lugendo luliao leka mvuga magenda seru njoji anavuga amada buiva diyo neva simbula esa wazali itano tugende maso bavuga bukubire okuvegaba era baddamu okuyimirirako ekibuye ku Happy Land awali amaka ga Kabula da professional singers bwenjogera ku Happy Land abasinga temujimanyi naye we ewali big bar ngogendo tuka crown about ekibuye awo yasanga omwami bisegerwa eyali manager we namulaga ku moto kempya era namusibula kumba musibulira ddala basi mbulo kuva ku Happy Land baddamu okuyimirira enateete ku Bristol Bar ewali nawo mukwano gwe eyali ayitibwa omukulu ugoloba nannyini Bristol Bar namulaga ku motoka ne banyumyamu era naye namusibula kumba musibulira ddala okuva enateete ku Bristol Bar baddamu okuyimirira mu kibuga kyerukaya mu kibuga kyeruka ya Herman Basudde ayinamu obutakkanya bwe yafuna n'abantu be yasangawo era okukkakkana ng'omukono gunyose abaaliwo banne be yali nabo be baamutaasa nadda mu mmotoka n'obusungu obungi n'agivuga ku speed ey'ekitalo Herman Basudde ng'avuga emmotoka bwe yatuuka mu kkoona lye kabale Bugonzi waliwo loole eyali etisse amatooke eyali Eva Masaka ngedde Kampala eyamukubamu amataala nga mukubyemu fulu abamanyi emmotoka ndoza mumanyi envuga y'amataala ekiro nti bw'osanga munno ng'ava eryo ino sala ku mataala wabula oli teyasalako emmotoka eriro lenga emaze okumuyitako Herman Basudde yalwana n'emmotoka n'emuva mu control era okukkakkana ng'agisazizza oluguudo ngezze ku luguudo oluva Masaka oludda Kampala Herman Basudde emmotoka yagikuba mu fulejje nga sinagenda wala nnyongera okubajjukiza ab'omulembe gwa leero bw'oba ovuga emmotoka nga tonnakola kintu kirala kyonna okugisimbula sooka osibe omusipi sijjukira bulungi oba obudde obwo waaliwo emisipi mu mmotoka wabula Herman Basudde emmotoka ng'erimu kugwa mu fulejje Herman Basudde yamuwandula ate n'emugwira wabula abaali naye mu mmotoka bagamba nti ekigambo kye yasembayo okwogera kyali nti omusajja ono ankoze bubi Herman Basudde ye yakalirawo ku sport omukulu Sylvester Busuulwa yayisibwa bubi nnyo n'addusibwa mu ddwaliro omuwala Fiona Nakaiza yafa oluvannyuma lw'ennaku mwenda nga Herman Basudde afudde wabula abalala bonna abagirimu tebakozebwa nnyo obyansuso kye kyaddirira amawulire gasaasaanira gati ensi ag'okufa kwa Herman Basudde gakusangawa maama wa Basudde gamusangawa mukyala wa Basudde gamusangawa Poka Fero gamusangawa yali munywanyi w'omuyimbi Alode Fred Sebata Chairman gamusangawa ebyo byonna mu kitundu kyaffe eky'omukaaga era still obulambwa Herman Basudde yenze yeko yatuwera bido kusubscribinga okusharinga ko ku buli social media platform yoyo na Instagram, Twitter, Facebook ne mu WhatsApp groups zo zonna teka omu comment section omuyimbi gw'oyagala tukoleke ebyafaayo osobola okunkubira ku 0 7 0 7 8 8 2 1 okubako byonneebuuzako actually osobola n'okusindika WhatsApp message yenze yekolera tusisinkane.